Juliet Bukirwa wa miaka 3 tumusanze mmengo mu division y'Olubage Kampala bw'omutunuulira n'akaviiri kasibye oyinza okugamba nti swaga ng'enjogera ennaku zino bweri kyokka nga nnaku Bukirwa yali akyali muwala ng'asoma siniya ey'okusatu n'afuna omulenzi ne bagwa mu mukwano ekiseera kyatuuka nga bambi ensimbi zikendedde era n'atuula waka nga tasoma wano we yafunira olubuto n'azaala omwana Olwamala okuzaala yasalawo atandika obulamu obujja n'ategeezaako kabiyitewe nti baawukane ekitamusanyusa. Kozi ngeera omanye nti byali bya kito nali nkyalimu obuto bungi. So ebimu nga sibisobola ne embeera eno kanzite ku ssomero naye ye ndowooza teyakiwulirira mu mirembe mu ye kati ate nga nkuba nnyo bwe nabeeranga naye era olwedde yalinga nkuba. Lumu yali ali waka mu budde obw'akawungeezi eyali omwagalwa we n'amuyita ky'atamanya nti bambi yali azze kummaliriza. Banna akayingira be nti nga naakamalamu like dakiika nga 10 ne nga kamala okukola kimaze okuggyamu engoye nyambadde akateeteeyi ne ngamba kamala okukola ki kamala ofukira ddala lumu. Kati mu that process sinnafuluma nkyayimiridde awo kati gwe yajja n'awejula kakati n'amungira bw'ati yamuleetera mu kikopo. Kyawulira oluvannyuma lw'okumuyira acid bwe Kirwa agamba nti tekinnyonnyolekeka. Kozi nawuliranga ninga agenda okwabika omutima. So nawulira obulumi buli bwali bungi nnyonyonyo. Yadduka kiwalazima okutuuka ku poliisi. Oluvannyuma yeeyongerayo okufuna obujjanjabi. Empita abantu bantu ne bakuŋŋaana. Ningenda ku poliisi ne batwala ku poliisi nateete. Yete nateete naye nga soose nengendako nenkolako statement before. Naye by then saayina ssente. Bansaba medical simanya abalina bigundi ze basabaawo eby'eddwaliro ssente zosasulayo babakole fomu y'abasawo bwe kityo. Mu ddwaliro yamala emyezi 6. Eno yagenda okuvaayo ng'okutuna eriiso talina. My appearance atinga bw'olaba wano eriiso wano okutu sampatia. Obulamu bwakyuka. Yabirowoozaamu bwagenda okunnyonnyola buli omu ekyamutuukako era ng'awulira atya n'okudda ku kyalo. Nkavalingawo bwe nti wenfunira courage okutambula mu bantu nange ne nga akale kanfulume ntambule mu bantu. Okujjako afudde bw'oba okyali mulamu embeera esobola okukyuka. Lwali olwo Bukirwa n'afuna abamugatta ku kitongole kya Rice. Eno bamuyigiriza okuluka ebintu eby'enjawulo. Yali kampani bagiyita Beads for Life. Yali ereese paper beads okuyigiriza abakyala babyo n'abakyala abalala batali ba asidi oba baliko bali bali awe batyo abakyala batalina mu asirizi so ne babayigiriza ebintu byenaffe mu baatuweera chance ne tubeegattako netandika okuyiga. We tumusangidde ng'alinako ebitonotono ku ebyo byakola era tulaze bwe baluka akakomo. Bw'oba omaze okukagira bw'oti ng'oba omu eddakiika 15 ng'otandika okukatambuza bw'oti vanisha oli aleme okwekwata. Ng'obwawula ng'obubanishinga emirundi ng'ena oba esatu kati nga kakola aka glass tukola ebibbo tukola empapula mu ne tuzifula necklace tuzikola mu designs ez'enjawulo through ezo kalenda. Mu kiseera kino akatale k'ebintu bino abalwayizi bennyini be bamuyamba okubitunda. Abambala oba oluusi ebitengi nga gomesi naye mba muyina emikolo nga mwagadde okukola ekifaanagana. So musobola okukola ki okwambala ebintu bw'ebiti. Bukirwa kati yafuuka mukugu atubulidde nti kati yasomesa n'abantu abalala omuli abakyala n'abasajja naddala abayiirwa acid. Tusisinkana ne batusinkana batunoonya so owulirayo ne bagamba nti olinayo munno yafuna obuzibu bwe butyo so tukuŋŋaana ne tumanyagana. Asabye abakyala obutennyamira bakkirize ekyabaawo basituke buto batambuze obulamu. Nti bakkirize embeera yatutuukako nti bwe tuli naye tukyasobola kubanga Katonda kyatuwadde obulamu. Kyokka wadde kati muntu mujja mwennyamivu eri ababaga amateeka n'okutuusa kati okubanga tewali tteeka linuma abantu abakozesa acid okulumya abalala. Batuteerewo n'amateeka etteeka lya acid liyite mu ggwanga banaine abagaba emirimu temutugoba tusobola. Amagezi gasigalawo agakola newankubadde appearance erabika bu. Bukirwa awanjagidde abazira kisooka omuddukira n'ensimbi okwongera mu bizinensi eno asobole okugasa abalala. Nandisabye gavumenti okutulowoozaako nga bwerowooza ku bitongole ebirala byonna ne ku bantu abakategole zonna tulowoozeeko naffe ng'abantu abafuuse victim through
acid. So but utere woke ensawo. Okusinzira kunoonyereza okwakolebwa ekitongole ky'ensi yonna ekikola ku bakyala mu Africa, ki UN Women Africa, ensonga eziviirako abantu okuyira bannaabwe acid zeekosa ku mukwano, abawala oba abalenzi okugaana abasajja n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo.